Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni oyo gw'olaba ku screen eddakiika eno, olunaku olwaleero avuddeyo n'alaga obusungu obw'ekika ekya waggulu. Buno naabusitulidde ba MPs okuli omukulu Honorable Muwanga Kivumbi Lutaaya olw'ekikolwa kye yakoze, ng'ate Honorable Kivumbi Lutaaya Muwanga yabikoze ku lwa Leader of Opposition Joel Ssenyonyi atali mu ggwanga we twogerera kati, wabula nga n'eri e Bungereza gy'ali akakasa bulungi nti buli Member of Parliament oba MP ataakutte ku bukadde 100 agenda maaso n'okuba nga ateeka omukono n'akwata pen ku lupapula n'asayininga nti tannakwata ku yadde 100 ekya siringi ku bukadde 100 obusuubirizibwa okuba nti Pulezidenti Museveni yabukutte n'abuwa ba MP. Kati oluvannyuma lwa meeting eyabaddewo ey'aba opposition olunaku lw'eggulo, olunaku olwaleero tubadde mu ssaawa 9 ez'akawungeezi nga zakawera, ennaku z'omwezi ziri 11 omwezi gwa Apuli, Pulezidenti Museveni n'akwata pen n'olupapula n'akuuta omuko gw'ebbaluwa gwa emiko ena, mu Luzungu ziyite page, ng'alumba buli mubaka avuddeyo n'avumirira obukadde 100 obugambibwa nti President Museveni yabukutte n'abuwa buli MP ali mu Parliament. Kati President Museveni ye kennyini gwe bagamba nti yagabye ssente zino avuddeyo n'abaga ekiwandiiko. Ekiwandiiko kino kiwanvu, mbeegayiridde tukkakkane tusome ekigambo ku kigambo. Mu comment kyogenda okunkolera, ogenda kunteerawo gwe otegeddemu ki? Sente ezagabiddwa ze zitabudde president, ba aba opposition pressure gye bataddewo yetabudde president, kyekimuleetedde okuba nga akambuwala n'atabuka ne sekutabuka yenna. Katugende mu bbaluwa eno. Katusooke ne caption president gy'atadde ku mukutu gwe ogwa X. Caption eno ng'ennyonnyola biki bye tugenda okuba nga tusanga mu bbaluwa. Caption ewandiikiddwa President Museveni ebadde egamba nti, "Dear Ugandans, especially the bazzukulu, last night on UBC I saw a cluster of opposition MPs led by one Kivumbi expanding a lot of expending a lot of energy on the supposed shillings 100 million per person given to MPs through classified funds, etc. I have one question. Dear sirs and madams, have you ever heard of foreign funds being sent into Uganda to influence our politics in favor of the foreigners? Secondly, the next question is, if you are the anti-corruption warrior you claim to be, why have you never talked about these foreign funds? Read the full text of my message below." Kati nno tugenda genda mu bbaluwa President Museveni gyakoze, wabula nga tetunagenda mu bbaluwa, asoose kubanga atumenyeramenyerako oba otukubirako tooki mu nnyanjula ye. Abadde ayogera ku omukulu Honorable Muwanga Kivumbi Lutaaya wamu ne ba MPs be yakuŋŋaanyiza ne batandika okuba nga bavumirira ensimbi obukadde 100 President Museveni bwe yawadde buli MP mu Paliyamenti awo obusuubirizibwa. Wabula bwe tumalira ebbaluwa eno, ogenda kukakasa ddala pulezidenti yawaddeyo sente zino oba teyaziwaddeyo, ba MP sente baazikutte oba tebaazikutte. Kati bino biva mu kamwa ka pulezidenti kennyini okusinziira ku kiwandiiko kyawandiise. Tukitandike bwe tuti: "Ugandans, especially the bazzukulu," nti Bannayuganda okusingira ddala abazzukulu. Okubuuza President Museveni kwatakoze ku bbaluwa eno tekuliiyo. Atandise bw'ati, agambye, "Greetings, mbabuuzaako kopango yoga, muliyo mutya, murareje, muriyo kurungi, eŋonia ebinyera mata kodeeyo murembe bwabukyere, etc etc." Ebyo byonna kubadde kubuuza President Museveni kwabadde akola ku bbaluwa eno. Era okakasa bukakasa singa abadde akutte microphone n'ayogera, wandikakasiza bukakasa engeri gye yandigenze maaso okuba nga ayogeramu bino. Agambye bw'ati, "Last night on UBC," nti ekiro kyajjo ku UBC, "I saw a cluster of opposition MPs," nti nalabye akabondo k'aba MP ab'opposition, "led by a one Kivumbi," bano nga babadde bakulemberwa omu omukulu amanyiddwa nga Kivumbi. Olwo abadde ayogera ku Honorable Kivumbi, but wano waawandiise mu Luzungu amuyise e1 Kivumbi. Mu Luganda bwoba okivuna oba nga ogamba nti agambye nalabyeyo Kivumbi omu. Nalabyeyo awo Kivumbi omu nga akuŋŋanyiza aba MP b'opposition, kyokka nga ate njagala okujjukiza nti Honorable Kivumbi yeyabadde ayimiriddewo ku lwa leader of opposition Joel Ssenyonyi ataliiwo, expending a lot of energy on the supposed shillings 100 million per person given to MPs through classified funds, etc. President Museveni agamba nti yalabye Kivumbi ng'atadde amaanyi ge mangi nnyo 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 nnyo, n'aba MP abalala nga batadde amaanyi mangi nnyo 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 ku siringi 100,000 obwaweereddwa buli muntu oba memba wa parliament, nga ssente zino zaabaweereddwa nga bayita mu kyewandiise classified funds, oba sente ezo zabaweereddwa nga bayita mu classified budget. Mukwano gwange gwe atamanyi classified funds oba classified budget, ye budget eweebwa omukulembeze w'eggwanga ne mu State House, wabula nga budget eyo tetera kubanga bagitunulamu nnyo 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 nnyo, kubanga bagiteekako nnyo amaanyi. Etera okuyisibwa negenda maaso n'okuba nga etwalibwa butereevu mu State House. So President Museveni abadde annyonnyola n'agamba nti nalabyeyo Kivumbi omu awo ne ba MP awo ab'opposition nga batadde amaanyi mangi nnyo ku ssente zino 100,000. Kati nowulira bw'avudde ku ba MPs b'opposition, ani gwazizzaako gwagenze maaso olw'okuba nti amasasi gamukwatiramu mu bbaluwa eno. Seeko bw'ati: in this campaign, these opposition MPs are supported by the anti-Uganda newspaper known as Monitor. President Museveni agamba nti campaign eno eyatandikiddwa bano ba MP ba opposition ey'okusayininga ebipapula nga bawakanya 100,000 obwaweereddwa President Museveni ba MP, President Museveni agamba nti omuko oba olupapula lw'amawulire olumanyiddwa nga Daily Monitor lwe luli emabega w'aba MPs bano. Era agamba nti olupapula luno si lwa Bannayuganda, wabula luliwo kubanga lulwanyisa Uganda. Ekyakiyise wali wawandiise nti the anti Uganda newspaper. Tugende mu maaso. President Museveni agamba bw'ati: with the FRONASA NRA combatants fought from 1971 to 1987, i.e. 17 years without pay. Since 1987 until about 3 years ago, the UPDF has been fighting but being paid very low salaries. President Museveni agamba nti ye nga ow'aba FRONASA ne NRA, NRA ye National Resistance Army oba ejje eryo President Museveni lyeyakulira eryawamba, agamba nti baalwana okuva mu 1971 paka 1987. Abagamba nti abalamu giba emyaka 17, wabula agamba nti ebbanga lye baalwana tebasasulwanga ssente. Kati President Museveni agamba nti okuva mu 1987 paka emyaka ng'esatu emabega, ejje lya UPDF babadde balwana naye nga basasulwa obusente butono. Wuliriza bulungi baluwa ya President Museveni. President Museveni agambye bw'ati: until 1st July 2022, a general was being paid shillings 2 million, equivalent to about USD 560. President Museveni n'agamba nti paka bwe baatuuka mu mwaka gwa 2022 nti general mu magye abadde oba yalinga asasula 2,000 bwokka mu 29,152 zokka. Agamba nti zino sente bwezibaliramu zibanga dola 560. So President Museveni agattako: therefore, with FRONASA NRA UPDF, the motivation for contribution is patriotism, Pan-Africanism, etc. Nti nabwe kityo ng'otunuulidde FRONASA n'ogattako NRA, National Resistance Army, ejje lya President Museveni eryayingira mu buyinza, then n'ayogera ne ku UPDF eriko kati, agamba nti motivation ey'okuba nti nno beetabamu ne bawaayo kiva kuba nti balina obwagazi bw'eggwanga n'obwagazi bwa Africa n'ebiringa ebyo. Agattako bwati President Museveni: actors in the wider Ugandan society have different perceptions. Nagamba nti abantu abamu mu Uganda ey'obugazi balina endowooza ez'enjawulo ku kino. Wuliriza, tugenda mu maaso. Baluwa ewandiikiddwa President Museveni ng'ekwata ku bino byonna byetuleka eddakiika eno. Kale tugenda ku mukondowooza ogwokubiri. President Museveni agamba bw'ati: those who listen to us. By the way, ekyo kyolaba ku screen be babaka akabondo President Museveni kataddeko amaanyi saawa zino n'okuba nti yatuuse owandiika ebbaluwa eno. Ababaka abo aba Aba opposition batudde nga bakulirwa Muwanga Kivumbi Lutaaya Honorable, ne bagenda maaso n'okugamba nti bavumirira obukadde 100. Kati kino nno President Museveni kyamuyisiza bubi. Era ebbaluwa, katugende ku muko ogwokubiri, mbadde nkugamba tugende bwe tuti. Agamba, "Those who listen to us," abo abatuwuliriza, "we try to guide them and they make good contributions when they listen." Titugezaako okuba nga tuba kumaakuma ne tubawa endagiriro ey'okukolamu ebintu, and they make good contribution when they listen. Era bagenda maaso n'okuba nga bakola bulungi buli we batuwuliriza. Kati wuliriza wano ewaddako, President Museveni ng'ayongera okuba nga alumba Honorable Kivumbi n'aba opposition abalala. President Museveni agamba bw'ati, "However, for the Kivumbi group of opposition MPs and for the Monitor newspaper, I have one question." Kati President Museveni akutte Honorable Kivumbi eyabadde nga leader of opposition acting, n'agattako ba leader ba opposition MPs, n'agattako n'olupapula lw'amawulire, n'abagamba nti ayagala okubabuuza ekibuuzo kimu. Ekibuuzo kyababuuza kyekiriwa? Agamba bw'ati, "Dear sirs and madams, have you ever heard of foreign funds being sent into Uganda to influence our politics in the favor of the foreigners?" Namugamba bw'ati nti, "Bassebo ne bannyabo, mwali muwuliddeko ensimbi ezivujjirirwa okuva ebweru nga zisindikibwa ne zijja e Uganda, ng'essente ezo zizze okubanga zikwata oba nga zinfluencinga oba nga zirina engeri gye zikola enkyukakyuka ku byobufuzi by'eggwanga Uganda, wabula nga zibikola ku lw'okwagala kw'abakyerupe oba abantu ab'ebweru ababa basindise ssente ezo? Oba mukategedde?" Agattako bw'ati President Museveni wano nno abuuziza ekibuuzo ekyokubiri. Agamba bw'ati, "Secondly, the next question," nti ekyokubiri, ekibuuzo ekiddako, "if you are an anti-corruption warrior you claim to be, why you have never talked about these foreign funds?" Namugamba nti bwe mubanga mwe ba opposition ne Daily Monitor ne Honorable Kiwanga Kivumbi Muwanga Lutaaya ne banno aba opposition nga bwe mwekuttemu, bwe mubanga ddala mugamba nti mulwanyisa nguzi nga bwe mugamba, lwaki temwogera ku ssente zino ziva bweru zibavujjirirwa oba zivujjirirwa ezijja mu Uganda? Bigambo bya President Museveni. Nsoma baluwa gye yawandiise, abogenda maaso n'okuba nti obiraba ku screen. President Museveni agaseeko bw'ati, "Who has been receiving these foreign funds and for what purpose?" Nti ani abadde ng'afuna ssente okuva mu bakyerupe ebweru, era ssente zino mubadde nga oba abadde azifuna, abadde nga azifuna ku deal ki, era ng'azifuna lwa nsonga ki? President Museveni teyanyiize bunyiizi, n'agamba bw'ati, "When you receive foreign funds, you are not only corrupt but you are a traitor." President Museveni n'agenda maaso n'okuba nga agamba bano nti bw'ofuna ssente okuva ebweru, obeera toli muli wanguzi kyokka, wabula ate obeera munnanfuusi, but you are a traitor. Bino nno obwanga obutunulira ng'abwolekeza, era ebibuuzo bino byonna abadde abibuuza ba opposition leader abatudde olunaku olw'eggulo. President Museveni babadde agenze maaso n'okuba nga akubamu tooki n'okuba nga abakambuwalira ne sekukambuwalira yenna, naddala ku byobukadde 100 mu buufu obumu oba obulala. President Museveni agasseeko bw'ati, "Regarding the classified funds, they have two purposes." Kati wano President Museveni abadde ayogera ku budget eri gye nabagambye emanyiddwa nga the classified budget. Ajogeddeko bw'ati, esuubira okuba nti sente ze yawadde ba MPs mwe zaavudde. President Museveni ajogeddeko bw'ati, "Regarding the classified funds, they have two purposes." Nti bwe tuba twogera ku classified funds oba ensimbi eziva mu classified budget, zirina emigaso ebiri: to buy classified equipment and also to promote activities that help in defeating the enemy schemes in Uganda and keep the peace of the people of Uganda. President Museveni wanaagamba nti sente zino ezibeera mu classified funds ziyamba okuba nga zigula classified equipment. Bwe tuba ffe abantu ba bulijjo, bwe tulowooza ku classified equipment gyayogerako, bazayogerako mu ndowooza yaffe eya ku street, baba boogera ku byakulwanyisa bya ggwanga n'ebya security. Kati wano wagambire nti "and also to promote activities", nti bwe zimaliriza ziyamba n'okubanga sente zino ziteekebwa mu bintu ebiyamba okukuuma eggwanga Uganda n'okuba nti bafufuggaza omulabe wa Uganda n'okukuuma emirembe mu Uganda. Kati tugende mu maaso. President Museveni n'agattako bw'ati, "Has this helped to keep peace?" Nti kino kiyambye okubanga kikuuma eddembe? "Absolutely. Is that not the reason why Uganda is an island of peace in this area?" Nti mwe mulowooza eyo si yo ensonga lwaki eggwanga lya Uganda kazinga akajjudde emirembe? Kibuuzo kuva wa President Museveni ng'abuuza ba MPs bolaba ku screen ababadde batudde mu lukiiko olwabadde luwakanya obukadde 100 obwaweereddwa buli MP. Bwe tugenda mu maaso, tugende mu maaso, tugende mu maaso n'ebbaluwa eno. President Museveni abadde abuuza nti bwe tuba twogera wali ku classified funds oba ensimbi ezo, nayogera ku byeddembe, n'abuuza nti ddala eggwanga lyaffe si kazinga akajjudde emirembe? Ayogera ku classified funds. Twabadde tutandika ebbaluwa eno, nakunnyonnyodde nekugamba nti njagala okkakkane, tugende mpola mpola nga tugenda maaso n'okuba nga tumenya mpola mpola ebbaluwa ewandiikiddwa President Museveni, agenda maaso n'okuba nga alumbagana ababaka ba opposition abagambye nti bo bagenda kusayininga ekibaluwa ekijja obwesige n'okuba nga kiwakanya obukadde 100 obwaweereddwa buli MP mu parliament. President Museveni agamba bw'ati, "How many traitor groups and schemes have we defeated?" Nti mulowooza tulwanye ne tukuba ebibinja oba obubondo bw'abannanfuusi bumeka be tugenze maaso n'okuba nga tukuba ne tufufuggaza? Bino byonna abuuza Honorable Muwanga Kivumbi Lutaaya, ba opposition MPs, okuli ne leader of opposition atali mu ggwanga essaawa zino, olw'embeera gye bataddewo ku bukadde 100. President Museveni n'abuuza nti mulowooza balwanye ne bakuba obubinja bumeka obw'abannanfuusi? Genda mu maaso na baluwa ya mukulembeze wa ggwanga. Ndowooza tuveewo awo, tugende ku peegi eddako ey'ebbaluwa eno. Omuko ogwokusatu agamba bw'ati, "Our people can list them for you." Nti abantu baffe basobola okuba nga bakulaga ebibinja oba groups ez'enjawulo President Museveni ne banne ze bagenze maaso n'okuba nga bakuba ne baziteeka ku ttaka. N'agamba bw'ati, "Have you heard?" Muwuliriza. "Regarding the foreign funds", nti bwe tuba twogera ku nsimbi ezivujjirirwa nga ziva bweru, "recently a congressman stroke MP in the US by the names of Representative oba Rep Andy Barr said the following." Kati President Museveni ako koolaba akapapula kano kaliko black omukwafu ennyo. President Museveni agenze n'aggyayo ebigambo ebyayogeddwa omu ku bandibadde nga gw'oyita MP mu nsi ya America, United States of America, ono ng'amanyiddwa nga Andy Barr. Ayina ebigambo bye yayogedde. Kati President Museveni abiggyeyo n'abikwotinga ng'ebigambo bino babyesigamya ku nsimbi, oba President Museveni ng'ebigambo bino abiggyeyo olw'ensimbi zasuubirwa eziva ebweru ne zivujjirirwa, ezandibanga azitunuza point agikuba opposition. Katugende mu bigambo ebyayogeddwa omuzungu ono. President Museveni byayagadde tulabe nga byonna abyolekeza bano, bigamba bwe biti, "Let me focus on Uganda because my colleague from Texas raised that issue. A country that has thousands of soldiers fighting for our counter-terrorism interests against Al-Shabaab in Somalia. And that country was severely punished by the Biden administration for signing its anti-homosexuality law into law in May of 2023. The Biden administration revoked Uganda's AGOA eligibility, enacted visa restrictions on Ugandan individuals, and pressured the World Bank to prohibit new public financing. Despite this, USAID has provided a $600,000 a grant to empower Uganda's LGBT community to push back against this legislation and a 5,400,000 grant to shift public perception and attitude in Uganda towards LGBT acceptance and to train LGBT individuals and the skills needed to engage in the economy. Now in Uganda, China is expected to finance the 5 billion East African crude oil pipeline directly because Western leaders and the World Bank are walking away from the project because of the Biden administration's response to their own domestic legislation. Mr. Primak, should taxpayer dollars go toward penalizing countries like Uganda for making their own internal domestic political decision on social issues that one administration doesn't agree with, which in turn strengthen the country's relationships with our adversaries like the communists in China? Ebigambo ebyo aga tugende maaso n'okuba nga tubitunulamuko. Omukulu oyo MP wa America yabadde ateesa, yabadde agenda maaso n'okuba nga obwanga abutunuuliza nnyo Uganda, ng'ensonga eyabadde eyogerwako yabadde ya Uganda. Mu kino kagamba nti eggwanga lya Uganda liyina abalwanyi abalwana okubeera nga bakuba Al Shabab e Somalia, naye n'agamba nti eggwanga eryo lyagenda maaso n'okuba nga President Biden agenda maaso n'okuba nga aliteekako amaanyi mangi okubeera nti alibonereza olw'okuba nti no lyasayininga etteeka ery'ebisiyaga mu Meyi wa 2023. Era wano yabadde ayogera ku kyokuba nti nno gavumenti ya Amerika yagenda maaso n'okuba nga esazaamu eligibility oba obusobozi bwa Uganda mu AGOA, mukadde ke kamu nebeera nga eteekawo amateeka amakakali n'okubeera nga ejja visa kubamu ku bakulu okuva mu Uganda. Ate era mukadde ke kamu negenda maaso n'okuba nga eddira World Bank n'egiteekako eryanyi mu kubeera nti ebaako ensimbi zerekerawo kubanga eweereza e Uganda mu buufu obufaananako bwe butyo. So abino byonna President Museveni wobanga ogenda maaso n'okuba nga otuno yabadde agenda maaso n'okuba nga asokolayo omukulu oli owa America ku ngeri gye babadde ateesaamu n'okulwa obuvujjirizi obubadde buva eyo nga bujja mu Uganda. Wano nga President Museveni alinga agenda maaso n'okuba nti era kyonna akiyitamu nga akuba omuwatwa nga agukuba aguza ku opposition n'ababaka abaavuddeyo ku nsonga y'okuba nti basayininga against obukadde 100 obusuubira okuba nti bwaweereddwa buli MP mu Paaliyamenti. Wabula bino byonna President Museveni abijjeyo mu busungu n'obukambwe obw'enjawulo. President Museveni agenda maaso n'okuba nga agamba, "Did our great anti-corruption fighters of the Kivumbi group hear about this?" Nti kati abo bannaffe abagamba nti balwana nnyo enguzi, bakivumbi ne gurupu ye, bino babiwuliddeko? Are you anti-corruption fighters or enemy agents? Kati President Museveni n'abuuza Honorable Muvumbi Kiwanga ne bane nti muli balwanirizi ba nguzi oba just muli ba agent abatumiddwa omulabe? President Museveni ku bbaluwa eno wansi n'amaliza nga agamba nti mu kaseera, in time you will be exposed, wait, nti mu kaseera akatali wala oba mu kaseera akatali kawala mujja genda maaso n'okuba nga mwambulwa oba mujja genda maaso n'okuba nga mwerabisa oba nga mulabisibwa oba mujja kuba nga babaanika mu bbanga eritali yawala kuva kati. President Museveni ku bbaluwa eno ataddeko omukono, era wamaliriza okuba nga ateekako omukono awandiiseko erinnya lye nti Yoweri Kaguta Museveni, nagamba nti the old man with the hat, omusajja omukadde alina enkoofiira, mu bracket n'ateekamu nti saabalwanyi wansi alina kagaseeko. Ps, congratulations Ugandans, nti mbayozaayoza Bannayuganda. Today, the 11th of April 1979, nti olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 11 April bwe tuddayo mu mwaka gwa 1979, is when the Ugandan freedom fighters and our Tanzanian brothers captured Kampala and Idi Amin fled. Nti olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 11 April mu 1979 bwe tuddayo emabega lwe lunaku abalwanirizi b'eddembe mu Uganda oba abalwanirizi b'eddembe Bannayuganda wamu ne baganda baabwe ab'e Tanzania lwe bayingira Kampala ne bagiwamba, era wano Idi Amini bwe yagenda maaso n'okuba nga akumamu n'adduka. Kati gwe mukwano gwange abadde awuliriza ebbaluwa eno, oyinza okuba nga era okyasigadde mu bbanga ng'olina ebintu by'otategedde ku bbaluwa eno. Kati katubyanguye tubitemeeteme mu bwangu. Wabaddewo embeera ekyali mu parliament ne gye buli eno, embeera esuubirizibwa okuba nga waliwo obukadde 100 obwasaasaanye oba obwaweereddwa buli MP, era ng'ababalirizi b'ebitabo bagamba nti w'ogatta obukadde kikumi kikumi n'oba nga obuwadde ba MPs, n'oba nga obuwadde ba MPs abasukka, bannange, tubadde tuli awo, mbadde nkyagenda maaso n'okuba nga nkunyonyola. Ate we twogerera, Joel Ssenyonyi alinnye ku bbaati atya. Eddakiika eno nga ngenda maaso n'okuba nga nkola emboozi eno, ate Joel Ssenyonyi alina amapya g'aleese. Tusooke tugeetegereze era tugawulirize. Joel Ssenyonyi ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Twitter, ojja kujjukira Joel Ssenyonyi ye leader of opposition. Kati buli kintu kyonna ekikolebwa mu parliament, y'omu ku basooka okuba nga baweebwa obubaka. Ebifaananyi ngenda kulekako bya President Museveni, ngenda kulekako ebifaananyi ebya Honorable Muwanga Kivumbi Lutaaya wamu n'aba opposition. Ebya Joel Ssenyonyi oyinza obutabiraba nnyo, but njagadde kuyisaawo story eno eyakagwawo kati, of which Joel Ssenyonyi agamba y'ensonga lwaki obukadde 100 bwagabiddwa President Museveni ng'abuwa buli MP. Kati wuliriza bino agakagwawo kati, ebbaluwa okuva mu yafisi ya Prime Minister. Katugende ku bigambo bya Joel Ssenyonyi byawandiise. Joel Ssenyonyi agambye bw'ati: "Now that they have nicely set the stage for members, the amendment to the UPDF Act is scheduled to be brought to parliament next week." Joel Ssenyonyi agamba nti oluvannyuma lw'okubanga parliament bamaze okugiteekateeka, ba MPs babawadde akasente kaabwe, nti kati ebbago lya UPDF litegekebwa okuba nga lireetebwa mu parliament wiiki ejja. Joel Ssenyonyi kuno agasseeko ebbaluwa. Ebbaluwa eno bwe ngisoma nenjikuwanguyiza, mukwano gwange agenda maaso okuba nti olaba, egamba nti evudde mu ofiisi ya Prime Minister, oba waggulu eriko nti Prime Minister Admin 15/01 April 2025, Right Honorable Speaker, Parliament of Uganda. Ebbaluwa nga bagiwandiika ng'egenda wa sipiika wa parliament wa Uganda, egamba bweti: "Statement of business by the leader of government business. Rule 28 of the Rules of Procedure requires the leader of government business to make a statement in the House regarding the government business of the succeeding week. I am therefore submitting the following government business for the succeeding week, 15th to 17th April 2025. Number one, the Uganda People Defense Forces Amendment Bill. Number two, statement by the Minister of Gender, Labor and Social Development on the commemoration of the International Labour's Day. I beg to submit." N'ateekako omukono Honorable Nabbanja Robina, Prime Minister, Uganda. Ebbaluwa eno Joel Ssenyonyi gyakyeyalinze, baluwa evudde mu ofiisi ya Prime Minister ng'eteereddwako omukono era Prime Minister omukyalo ow'ekitiibwa Honorable Nabbanja, ng'esaba wiiki ejja ebbago erya UPDF lireetebwe mu parliament. Wabula ojja kujjukira bulungi nti aba opposition babadde beekubira omulanga nga bagamba nti obukadde 100 bwagabiddwa president nga bugaba olw'ensonga y'okuba nti mu maaso awo bagenda kuleeta etteeka lya UPDF. Ate era mukadde ke kamu nga bagamba nti era akasente ke kamu kwe kulina akasiimo olw'okuyisa. Essente ez'emmwanyi, bigambo byaba opposition ba MPs bwe babadde bakinogaanya. Kati Joel Ssenyonyi avuddeyo n'agamba, e mwe twabagambye nga muwakana. Kati nno okuva mu ofiisi ya Prime Minister ekibaluwa kifulumye. Ekibaluwa kino kiraga bulungi nti wiiki ejja ebbago balina okuba nga balireeta mu parliament, ebbago erya UPDF. Ebbago lino gwatalimanyi, mukwano gwange, lyebbago omuli obuwaayiro obw'okuba nti UPDF bagala kunyweza kooti yaayo esobole okuba nga erina amaanyi agawozesa munnansi newoba nga toli munnamagye. Awo nno we tuli. Ojja kujjukira nti kooti y'amagye yali yaggyibwamu obwesige, kooti ensikulu mu Uganda, ng'era ojja kujjukira nti ne Besigye baddira omusango gwe ne guvaayo mu kooti y'amagye ne gudda mu kooti ey'abannansi. Gwolaba ku screen ye Honorable Muwanga Kivumbi Lutaaya, essaawa zino yayimiriddemu ku lwa Leader of Opposition Joel Ssenyonyi. Wabula ono ne gurupu ye, gurupu yeyo gyolaba mu kifaananyi, President Museveni abalese ng'enkoko baana bonna abakutte n'abakola bw'ati, nabagamba nti webaba boogera ku nguzi nga bagamba nti zino esente obukadde 100 obwaweereddwa buli emupinguzi, lwaki bo teboogera ku ssente ze bafuna kuva bweru? Lwaki zo teba nguzi? President Museveni agamba nti bano bannanfuusa ekitabangawo, era agamba nti be bali b'enguzi namba moja betulina mu ggwanga nyaffe Uganda. Wama mukwano gwange, gwe olowooza ki?